Jatango moya tuse ye wabera wenja ulo Jatango moya tuse ye wabera wenja ulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aboluganda mukama waffe yeebazibwe. Mwasize mutya abali kumwasibye mutya mwasibye mutya eyo obulamu bugamba ki kansibire nti ffenna tuli bulungi weewaawe twebaza mukama atukuumye nga tukyasangu kyasobola owulira ebigambo bino weebaza mukama bameka abafudde kyebuuzeemu. Yes, abapya mbaniriza ku YouTube channel ya Mumbeja wa Yesu enikese mwabakadde aba Buligyo namwe mbaniriza mikwano abapya saba mufuna akatebe awo kumwanjo akatebe kafuna atya wamala okulaba aka video kano n'okamalayo na subscribing na sharing na commenting nompa n'ekiggala ekyo mukama nakumpeera omukisa. So obeera ofunye akatebe nti buli wenteekayo video ogwosooka okufuna mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Abakadde abo obulango mwebale nnyo mwebale ddala for your support mukama bampeera omukisa. Temujjanga okwo tetweganya tuyimirire wamu tugenda kuwangulwa mu besitaani ku lw'amaanyi ga mukama waffe. Bw'ati bw'agamba nti ne bwe bali babiri abasatu ne bayimirira wakati wange ne bampita bali ndiwulira. Haleluya. So tetujjanga okwo tuyimirire mukama bampeera omukisa. Olunaku olwaliro katuyita omwoyo wa mukama. Omwoyo wa mukama tata kabaka tukuyita omulungi wange jangu ofuge sirwamanyi sirwabuyinza naye olw'ekisango emiza erinnya lyo ononze nyimirire eri abatukuvu bo njogera ebigambo ebyamaanyi mukama tata koma kubulisa kinoomu ekigambo kireka kibeere ekikozi kitukolemu omulimu kitusumulule eyo yonna gye twandibadde twasibibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nzikiriza kwe Katonda omulamu akola ebyekisa era akola ebyenjawulo kube kuba watali kuba yogera n'emitima gyaffe n'emirimu zaffe mu linnya lya Yesu bwetutambudde obubi tunaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webala omutukuvu w'abatukuvu webala omusumba omulungi. Haleluya. Olunaku olwaleero tugenda tambulira mu Zabbuli essula 4 olunyiriri lwa 11 lugamba lutya. Zabbuli eno ya Dawudi, oluyimba lwa Dawudi. Haleluya. Egamba etya naye nakoma ayi mukama tonyima kisa kyo. No, ayi mukama tonyima okusaasira kwo kungi. Haleluya. Ayi mukama tonyima okusaasira kwo kungi. Haleluya. Ekisa kyo n'amazima go binkuumenga ennaku zonna. Haleluya. Olunaku olwaleero kintu kyensaba tukaabirire mukama tatuma tumukaabirire alimu otuma ekisa kye okusaasira kwe kubeere naffe. Muganda wange wonna w'oli kaabirira mukama mugambe mukama okusaasira kwo kubeere nange ennaku zonna. Tondeka tonyima kubanga okwagala kwo kungi. Baganda bange bingi bye tubadde tuyitamu bingi bye tuwulidde naye mukama waffe atugambye nti no tajja tuma kusaasira kwe tukukaabirire kungi era n'ekisa kye n'amazima ge mangi. Katonda bw'aba yayogedde olaba yeyamba Dawudi, kati ffe baani baatayamba? Ffe baani? So baganda bange kuba kyeyo yonna gy'oli amawulire ogawulira gava eno n'eri naye yimirira oyimirire mugambe mukama netaaga kusaasira kwo. Olwaleero tonyima kusaasira kwo ku lw'omwana oyo akukaabirira ku lw'oyo ye mulwadde. Tetulekerawo tetujja kwerwanira. Tukabirire mukama atuwa okusaasira kwe ebiseera byonna ebbanga lyonna agenda kutuwa kuba kungi tasobola kukumalawo.
tuteeke emmeeme zaffe tugende mu maaso ga Mukama abampira omukisa Yesu nga tugenda mu maaso ge. Tisaasira Mukama, saasira, saasira omulungi, saasira, saasira Mukama, saasira omwoyo gwaffe guwone. Tusaasire Mukama, tusaasire, tusaasire Taata, tusaasire, tusaasire Mukama, tusaasire omwoyo gwange guwone, omwoyo gwange guwone. Ompa amaanyi Mukama, mpa amaanyi leero, maanyi mpangule ebinumba, mpa amaanyi Mukama, mpa amaanyi mu mwoyo gwange guwone. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tuze mu maaso go nga ffe abaana ab'endeemu. Taata nga tukwaniriza mukwano gwange, tukowoola omwoyo wa Mukama ojja ofuge, fuga we tuli, fuga amagenda gaffe, fuga amadda gaffe, fuga enfumiitiriza yaffe, kubanga Mukama tunaba tulowooza ebingi tetujja kuyimirira mu kisa kyo, tetugenda kuweebwa. Naye Mukama twagala obulamu bwaffe, omutima gwaffe, omuntu waffe ow'omunda afuka asinge ku ggwe, kubanga ye ggwe buli kimu. Tujja mu maaso go nga tusooka okwebaza ffe baani Mukama Taata abakyali abalamu be wamazisaako omwaka oguwedde ne tuyingiza omwaka guno n'otumazisaako omwezi ogwasooka, tuli mu mwezi ogwokubiri. Weebala omutukuvu abatukuvu, weebala omusumba omulungi, tukuwadde ki? Tewali. Kyovula batuze mu maaso go nga tukugamba nti weebale, weebala omutukuvu abatukuvu. Bangi omukka basasula musasula essaawa eno, naye ffe tetugusasula. Baliko okisigeni Mukama, naye ffe taata okisigeni gwe omutuwadde. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, weebala omusumba omulungi. Muganda wange wuliranga weebaza Mukama ku lw'ekirabo eky'obulamu, ku lw'ekirabo eky'obulokozi, ku lw'ekirabo eky'ekisa kyakuwadde, akugabiridde ekyokulya, ekyokunywa, ekyokwambala. Mwebaze Mukama, weebale Katonda omulungi, weebale gwe atwagala. Tugamba nti osaanidde okusinzibwa, osaanidde gwe kabaka w'abakabaka, ye gwe Alpha, ye gwe Omega, ye gwe to consuming fire, you are the everything Father. Tukwebaza mukwano gwange kubanga ye gwe oli kimu. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, oli Katonda agamba kibe n'ekibeera, ye gwe Katonda aseeteza ensozi ne zitamanya nti ziseetezzwa. Weebale gwe atulwanira entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo, ze tulabako n'ozirwana ne ze tutabako n'ozirwana Mukama. Oli musumba asumba endiga zo n'otazireka kulumwa nnyonta, kulumwa njala. Otuliisa ekyemisana, ekyeggulo, eky'omubiri n'eky'omwoyo. Weebale omutukuvu w'abatukuvu. Tukwebaza kubanga oyogera n'emmeeme zaffe. Tukwebaza ku lw'ekigambo kyo Mukama. Ekigambo kyo leka kitukolemu omulimu nga bwe kyakola mu Dawudi Mukama Taata. Tatulabanga Dawudi yali ayogera ku bukulu bwo, yali ayogera ku maanyi go ng'akwegayirira mukwano gwange. Kyova olaba naffe olwaleero tuze mu maaso go Taata, kabaka w'abakabaka, ffe abaana b'endeemu Mukama. Taata nga tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe Uganda, tukwebaza ku lw'ensi ze watulinnyisaamu Mukama Taata, tukwebaza ku lw'emirimu gye tukola Mukama, tukwebaza ku lw'abakama baffe, tukwebaza ku lw'ezzadde eddungi lwe yatuwa, tukwebaza ku lw'abasingoozi, tukwebaza ku lw'abafumbo Mukama, tukwebaza ku lw'abo abali mu kawunno kakuyendeka Mukama nti ogenda kukolawo ekyenjawulo. Tukwebaza Mukama Taata gwakola ebyekisa nti abalwadde bagenda kuwona. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, Taata kabaka w'abakabaka nga tuze mu maaso go tukukoowoola Katonda wange. Twesaasire bwe tutambudde obubi, tutambulira mu ngeri nnyingi mukwano gwange, naye olwaleero tukomyewo gy'oli otusaasire, tunaaze n'omusaayi gwo. Empitambi yonna ebadde tutambulirako, ebibala by'Abagalatiya 5 byonna eby'ekibi eby'omubiri ebibadde bitufuga Mukama Taata, olwaleero tunaaze otutamye ekibi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Muffe tetusobola naye ate gwe osobola. Taata gw'okyusa emitima egibadde egy'ejjinja ne gifuuka egy'ennyama. Saasira ku lw'abakama baffe, saasira ku lw'eggwanga lyaffe, saasira ku lw'abaweereza ba Mukama. Byonna bye tukola Mukama Taata ebitali bya bwa Katonda, olwaleero tukomyewo gy'oli. Tusaasire, tusaasire, tusaasire. Taata kabaka w'abakabaka, we tutambudde, we tutawulidde erinnya lye, we tutawulidde eddoboozi lyo Mukama, amatu gaffe ag'omubiri we gabadde gagudde, olwaleero Taata kabaka w'abakabaka, gulawo ag'omwoyo, oggale ag'omubiri, oggulewo enfumiitiriza yaffe embi, oteekemu ennungi. Taata kyusa emitima gyaffe egy'ejjinja gibeere egy'ennyama.
bajjama wamu ne bakama baffe Mukama Taata wamu n'eggwanga lyaffe abakulembeze bonna Mukama Taata Kabaka saasira ensi yaffe ejjudde bingi eby'obutali bwa Katonda naye olwaleero naaza ekibi kyonna kikulukute n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tujja mu maaso go nga tuyimusa ensonga zaffe ez'amaanyi otusaasire Mukama ku lw'okusaasira kwa Mukama Taata Kabaka w'abakabaka kungi. Olwaleero Mukama Taata nnyimusa bankuba kyeyo eri abalwadde bali ku bitanda nga mwe muli Mukama Taata Kabaka w'abakabaka Mwami Kimanayi Fred Mukama Taata Kabaka w'abakabaka tukwetaaga ku lw'obulamu bwe Mukama wamu n'ezzadde lye Mukama Taata Kabaka w'abakabaka Shalom Mukama Taata omulungi wange tukwebaza gwe Katonda omulamu ku lw'obulamu bwabwe wamu n'abalala bali mu malwaliro Mukama tusooka okwebaza ku lw'obulamu bwabwe Mukama webala omutukuvu w'abatukuvu webala omusumba omulungi Taata ku lwa famire eyo nkwetaaga yegwe Katonda awonya asima yegwe Katonda awonya pressure yegwe Katonda awonya buli kirwadde Mukama ne sekosero osobola oziwonya yimirira ku lw'omwana oyo Mukama Taata leka omuwonya endwadde eyo ey'olukonvuba gye bagamba etawona Taata obujulizi tubulindiridde ku gy'oli Sitaani twamuwangula ku lw'omusaayi gw'omwana gw'endiga twamuwangula ku lw'obujulizi Mukama Taata katulabe w'obujulizi ku lw'omwana Shalom Mukama Taata nnyimusa Mukama Taata Kabaka w'abakabaka bankuba kyeyo bonna gye bali Mukama abalwadde abali ku bitanda bali mu mayumba g'Abawarabu naye nga tebasobola kwenyeenya Mukama nga tebalina solution nga Mukama baabwe babalemesezza ddala okubatwala ku bujjanjabi Mukama Taata yimirira ku lwabo abamu emigongo giruma ebifuba biruma Mukama Taata emigongo giruma yegwe Katonda kubali peya Mukama omukyalo oyo mugololeko omukono gwo Mukama omwami oyo mugololeko omukono gwo Mukama ali mu ddwaliro ng'obulamu bwayitamu bwanjawulo yegwe Katonda omuwonya essuubirire mu Taata tetulina kirala kukitutunuulira tetulina kirala kyetutunuulidde okuleka mbwe Katonda omulamu Taata nnyimusa Mukama Taata ababa bamaze koze contract naye nga bakyatulugunyizibwa balemeseddwa okudda ewaka Mukama Taata yimirira ku lwabwe abamu Mukama bamazeeko naye nga baagala kudda waka naye nga baganya bagula tiketi Mukama Taata yegwe wabaleetera gw'olina obbafulumya yimirira ku luyi lwabwe engendo zaabwe tuziringisiza ku ggwe Mukama Taata nnyimusa omwami oyo Mukama Taata Kabaka w'abakabaka asobeddwa Mukama Taata ng'asabye liivu abiganye ku lwa Alex nkuyita Mukama Taata yimirira ku luyi lwe Mukama naye addeko ewaka alabe wenjawulo Mukama atambuleka addeko ewaka yimirira ku luyi lwe Mukama Taata nnyimusa Mukama Taata abalwadde abo abatudde nga tebatuula tebayimirira tebatambula ayi Katonda wange yegwe essuubi lyaffe yegwe mubeezi waffe yegwe mulwanyi waffe lwanirira ku lw'omwami Alex lwanirira ku lw'abamu abafaanana nga ye Mukama Taata abayita mu bulumi obwo Mukama oba okwagala okudda ewaka naye nga buli kimu kyesibye Taata tugaana enzigi zonna mu bisitaani zayitamu ez'okuggala ebisaawe tubigaana abalwadde Mukama Taata ababadde baagala okuddizibwa ewaka naye nga bakwatiddwa abafudde Mukama Taata nga baagala kuddizibwa ewaka Mukama Taata nga buli kimu ennyonyi bigaanye Mukama leetawo obumu Mukama Taata gula ebisaawe gula enguudo zonna Mukama Taata ezandiyitiddwamu ensonga eyo Mukama nnyimusa abalwadde bonna abali e Uganda Mukama Taata Kabaka w'abakabaka yimirira ku luyi lwa buli ssekinoomu ku lw'omukyala Hasifa Mukama Taata nkukowoola nga yalwala n'abaana kansa wannabaana Mukama Taata yegwe Katonda awonya ebirwadde eby'olukonvuba tulaba ng'omukyala yakulukuta ekikulukuto myaka 12 Mukama Taata n'omuwonya Taata yimirira ku lw'omukyala Hasifa omuwonye n'abaana yeewonye yegwe Katonda asobola tugaana endwadde ez'olukonvuba endwadde za siriimu Mukama Taata endwadde za sekosero tuzigaana Mukama Taata omusaayi gwe guba mulamu Taata ababeera mu ggwe ali omwana ali omwoyo ali Katonda Mukama Taata Kabaka ali obulamu Taata ku lwa famire ezo yimirira Mukama Taata tukukowoola Mukama Taata ku lw'abakyala n'abaami abali mu malwaliro abafunye accident abafunye Mukama Taata buli kirwadde eky'enjawulo Mukama yimirira ku lwa buli ssekinoomu Taata yegwe essuubi lyaffe Mukama yegwe mulwanyi waffe Mukama tuyimusa Mukama Taata Kabaka w'abakabaka aba abalwadde Mukama Taata naye nga balwadde omwoyo Taata nga baliriddwa ssente zaabwe bakubye ebiyeeyo bamazeeko emyaka naye nga ssente zaabwe tebaziririddwa Mukama nga babuze ekyokukola tebakiraba beera ansa za buli ssekinoomu Mukama yanukuza muliro eri obulamu bwabwe kuba watabadde ekkubo Mukama saasira emitima gyabwe tobaganya kwetta tobaganya kwetuga Mukama Taata kiruma naye yimirira ku luyi lwe muwambaatire Mukama yegwe Katonda asobola bangi Mukama Taata Kabaka w'abakabaka
nga balwadde naye ng'endwadde ze balwadde tebazitegeera omubisi taani zaleese zonna mukama yimirira ku lwa buli ssekinnoomu taata tuyemusa bakama baffe mukama emyoyo gye batambulizaamu abaana ba mukama taata bankuba kiryo ekyokulya nekibula ekyokunywa nekibula abaana ne batandikanga kweyiiya bweyiiya ng'enkalajje ebatta mukama taata wagamba olitulabirira notuwa ekyokulya n'ekyokunywa mukama yimirira ku lw'omukyalo yakuyita yimirira ku lw'omwami eyo mukama nga kontulakiti gyanoonya tagirabako nako wadde empapula ziweddeko mukama taata ze yagirako naye nga tannafuna mulimu taata kubekuba watalikuwo ye gwesuubi lya buli omu ku lwabo abanoonya obutuuze mukama yimirira mukama taata yimirira ku lw'eggwanga lyaffe sente ze tufuna zibeere mu value ye gwese otonda wange asobola okyusa ebyo byonna tulekerawo okukola nga sente ziyita buyisi mu ngalo ne zigenda ebibadde bitwala sente zaffe mukama biggwewo mukama ku lwabo abatalina mirimu nkwetaaga ku lwabo ababadde baweddemu essuubi nkwetaaga taata abali e Uganda ng'emirimu bagirina gya mutwe naye nga tebagiraba mukama yimirira Katonda wange ye gwe Katonda akubekuba watali kubo lwana n'ebyo ebirwana naffe kwata engabo n'akagabo mukama taata watusuubiza n'ogamba olitulwanira oliwo omikisa emirimu gy'emikono gyaffe mukama nga tetulina mirimu tunowootya emikisa gy'emirimu gyaffe mukama nga tetulina mirimu mukama leka okuba ekkubo wagamba tetuubengawo najjaavu tetuubengawo mukama taata kabaka wabakabaka awatali kukola tewabenga kulya mukama yimirira ku lwa famire ezeetaaga emirimu yimirira ku lw'enzigi ezaggalwa omubisi taani olwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo taata tusaba ku lw'abawaladde bonna mukama taata waliwo abakyala bali mu zzaalira essaawa eno nga beetaaga kisa naye nga kibuze yimirira yeggwagaba ekisa ekitagwawo taata oli wa kitalo teri kikulema yimirira omuwa ekisa abalala baagala baana mukama taata nabaana zaagaana polini akwetaaga mukama yimirira ku luuyi lwe mukama taata wamu n'abakyala abafaanananga ye tukulabyeko ng'okola ebyekisa okola ebyenjawulo kube kuba watali kuwo webale yesu webale omutukuvu w'abatukuvu kubanga bwe tukusaba obulya taata ezo zonna bakafa yezikomawo twetolooza obulamu bwaffe n'omusaayi gw'omwana gw'endiga twambaze entiisaayo mukama taata egyemyoyo gyagala okututwalako obulamu bwaffe egituyuzayuza egitutunonye eno n'eno mukama taata oluwaleero buli kibakafanya kyonna kyonna ekibadde kitulondoola mukama taata nga twali gyenyonyi naye nga emyoyo emibi gitulondoola mukama oluwaleero tubigaana ffe tetulina kufa tulina kusinza tulina kuba balamu tulina kuba bawanguzi mu buli nsonga twajja tuli balamu era tuddayo ewaffe nga tuli balamu taata twambaze entiisaayo twambanye munyenye ye yakanyikana maaso twambaze entiisaayo bakama baffe batutye batuwe ekitiibwa abaana baabwe mukama emyoyo gy'okufa tugigaana tugaana okuddamu okuzzaayo abafu ewaffe mu nsi yaffe twajja kukima byaffe tetwajja kugenda okufiirayo tukyalina ebyokukola mukama omufuta kusinza webale yesu webale kabaka w'abakabaka tukowola malayika Mikayiri okutwetooloola twekweka mu mpuku y'omuliro twekwoka mu musaayi gw'omwana gw'endiga esaala yaffe tugiwanga mu ndagaano y'omusaayi gw'omwana gw'endiga famire zaffe abaana baffe mukama taata nga basoma beera omusaale ku bo bateekeko obukuumi obw'enjawulo bawa amagezi ge wawa Sulumaani na buli kyaffe kyonna kyonna mukama tukikweka mu ndagaano y'omusaayi gwe abatalina zadde bafune zadde abalwadde bawone bakaze emyoyo yonna egibadde gireetawo yonna kuba ye gwe Katonda muliro yokya buli ekibadde kirumba abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale yesu webale kabaka wabakabaka webale omusumba omulungi taata tusabye bitono n'engero enjigwo bina taata tusaba naye okwagala kuleka kufuge mu buli kyaffe kyetusabye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu fuga nga tuvaawo engendo zaffe tuziyiringisiza ku ggwe amagenda gaffe n'amadda gaffe ebikolwa byaffe emirimu gyaffe bakama baffe bonna tubayiringisiza ku ggwe ye gwe Katonda akyusa ebiba biremye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu twemere yaffe eyaleero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona tutwala mukeme bane tukola eby'omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna liri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo ekisa kyo mukama kitutambulireko ekisa kyo kitumaziseeko omwezi guno kitumaziseeko emyezi egijja n'omwaka gwonna n'emyaka egiddako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka w'abakabaka haleluya abooluganda twebaza mukama kulwa olunaku olwaleero akaseera kano ketubaddemu mukama abampeera omukisa temujjanga okwo muneegatengako olunaku olw'enkya tugenda batusinza mukama haleluya no Kyala Saturday yes naye nga mbaaniriza buli lunaku
lunaku tubaako n'ekibaako ku platform ya Mumbejja wa Yesu nenga kikwatagana ku Bwakatonda, kuzimba bwakabaka bwa Katonda. Tetulina kirala kye twetaaga. Tugamba tunoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna binaatongezebwako. Mbaagala nnyo. Nsigadde nze Mumbejja wa Yesu enikesem. Shalom, shalom, shalom. Sayuni, empologoma ya Yuda, fuga. Yesu tata fuga. Jesus reign.